Mwabale kwe kumina kumukutu kwa Ugandan Lifestyle. Lamanya sega wa Mureshid. Inambe zili ya wansi. Gwewe naya galo kujanjebo wadu wa ulcers, pressure, sukari. Amanya gali bibuka. Omugejo na basajja nga kusaidia ekisenge tebitambula bulungi. Dagali ya abo. Nwabalo kwa nga lija kubiranga. Likutukila kwa dada bulungi. Abazadde amunanga moyongero kuma abaana bamulwenso nga ti agasajja kakagwe ensonyi jegali. Kali waliwo omwami Jonathan Rizungu myaka 27 era nga muvuzi wa boda boda. Bwacha yali August guno gwennyini gwe tufundikira ng'ennaku z'omwezi nya. Munange naraba akaana akatemera mu 10 ejobukulu. Ah, kiba jabuto. Wadebe jibera 10 years old naye ono yali muto. Yasala amagezi gonna gonna okusobola okulaba nga ajjula ebitanajja. Yakasobyako nakononera obulamu. Oluvannyuma ndoza ye nalabanga buli kimu kitambudde nga bwakyagala naye nga n'amateeka gye galeera gakola. Kati mwami Jonathan ono awo mu kkooti ye Lubaga Mengo munnange basobodde okubeera nga bamusindika ku alimanda e Luzira okutuusa ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'ekkumi. Kati omusango neno gwe yakola gwa naggomola. Omusango gwa naggomola. Mu mbeera bweti basobodde okubeera nga bawuliriza ensonga zonna n'obujulizi nga weebuli era ne balabira ddala nga butuufu kino ekisajja kyali kikalittima ekiwedde emirimu. Jonathan munnange mutuuze saidi zeeyo ebusega Central Zone kiyabadde awangaalira. Naye ye yasobola okulaba ng'omwana ono oba ye neewunya abantu abakwata abaana oba kati ye amaaso ge gabeera gamulaga ki okuba kati anoonya n'engeri gye yeewozaako nga mu butuufu tugiraba. Kati agambe nti ki nti omwana yamukemye. Agambe nti nno omukazi yabadde aganye n'asalawo yeesasulize ku mwana. Tugambe nti ki? Naye nze nja kwongera kugamba bazadde nti bannange abaana baffe ekiba kisobose tusobole okuba monitoringa. Lwaki omwana aweza essaawa emu bbiri ng'okyamutuma ku dduuka nga tokimanyi mwana muto? Osobola osanga omwana wa myaka 5 sawa satu ezekiro n'omubuuzo olagawa nti bantumye ku dduuka naye nga waliwo ka distance. Beerako n'obudde newankubadde oyinza okuba ng'obeera mu kazigoko omanye nti abaana bange saawa ziina okuwera weziti nga banaabye bayingidde munda mu nju. Saawa weziti balina okubeera nga beebase okuziyizaako ebintu ebimu. Ne bano abasajja abakola ebikola weebiti kuba n'emisana basobola okubikola kyandisaanidde ekyamazima emisango gyabwe ne batagirinza kubanga omuntu abeera munyiivu nnyo waawulira mbu ate omusango bagongeddeyo okulinda bujulizi n'ebirala. Omuntu bamukwatira omwana mukazi wattu teyeesobola abamu bawoza tuteese abalawoza omusajja abaddeko ekikyamu n'ebirala. Bamalaya baneeno babeerayo ku nguudo naye ate erudda tubeebaze nnyo kuba baziyiza ebintu bingi. Singa osanga tebaaliko ndowooza buli kasaawa twaliwulidde abantu abakwata n'ebisolo nti ono mbwa ono nte ono mbuzi n'ebirala. Naye munnange bw'osanga kazi ku luguru naganira bakasitoma bange 15 bennafunye osanga aba ataasizza amabujja amato aba ataasizza n'abakazi abakulu obutakwatibwa
aba atasizza ebisolo. Kubanga omuntu ayinza kujja n'akwatira embuzi, ente oba endiga, n'ogamba nti nno ogenda kugira oba eba ekyayina amakulu. Kati n'abo abakyala saidi eyo balina kyamannyo kye bakoze newankubadde nti era omulimu gwabwe ate guli ligo. Mu mbeera bw'etyo, gwe omusajja nga tonnalowooza kukola kikolwa kya kusobya ku mwana muto, weekwate muwale nti waba olinamu 15 oba 1,000 onoonye gye weetaasiza than okwereetera ebizibu. Teri agenda kukunoonya na kunenya ng'ogenze ku luguudo nti olina omuntu gw'ofunye n'ogula. Oba weewonyezza bintu bingi nnyo, waneeno ogenda kuswala, obulamu bwo bwonooneke, ne kapiki k'obadde olina kalina ottundibwa olw'ensonga nti olina okujjanjaba omwana oyo. Oyinoonya obulamu bw'omwana omuto n'ebirala. So nze ndowooza abantu bannange tweddeko newankubadde era waliwo abikola ebikolwa ebityo nga baliko ekikyamu. Kati simanyi oba ono Jonathan Rizungu yabaddeko ekikyamu, ne bwe tunaagerera nti kikyamu, kati ono aba alina osibwa n'ekikyamu kye kuba banaamuleka ebweru n'ekikyamu, era ekikyamu ekyo kijja mutuma okukola ekikolobero ekirala. Byebyo nze Ssegawa Mulejje.